engalo mukama byali asinze mukadde waffe Musonyoli Kanyike ne ttiimu yonna y'abakitaffe mu Katonda abakulembeze okuva e Mengo ne mu gavumenti ya wakati abafamire y'omugenzi eno kitalo nnyo ddala Kyengera Town Council amalako ekisanja agenda kuba memba wa parliament wa Busiro East constituency era nga sijjidde walala nze nafuna kaadi ya National Unity Platform olw'obudde twagala okulaba nga tumulokola agenda kwogera bitono nnyo naye bwe naamala okwogera ate kijja kalubirira bannange okubaako kyeboogera bajja gamba mbakuli ekikono Mwami Kyagulanyi tweyanziza akazindaalo badde nno okalubye naye erinnya Kyagulanyi teriba na mpisa mbi abakulu bano abakulira ekitundu kino bakansala bubuuza ku bantu kigambo kimu ate nange njogere bisatu nze Muwanga Martin Owen kitalo nnyo bassebo ne bannyabo ekya muyimbi munnaffe wa kwaya katoliki munnaffe sawa mukama omusonyiwe ebyamusobako ndi kansala Nabazza aliko era addako ku manvuuli kwe siva Kyagulanyi gwe mutwe Mukama mulungi obudde bwonna erinnya eryange nze Sembus Michael kansala akiikirira ekitundu kino munsonyiwe nasuze wano n'olwasooka naliwo era nze natembeese n'omukola ekiro naye tubadde ne kanso ate nga gye mwatumaani n'okusooka okugusa ensonga zammwe kyekinzibisiza emisinde n'enzija ekikerezi nsaba omwoyo gw'omugenzi mukama gumuze mirembe omukama mulungi obudde bwonna amiina basebo ne bannyabo kitalo nnyo nnyini ddala ekya muganda waffe naye ffenna lyekkubo atusooseeyo obusoosi erinnya lyange nze gye ndibyewo ku kifo nga kansala omukyala okubakiikirira ku disitulikiti e Wakiso okukiikirira emiruka 3 okuli ogwa Kyengera guno okuli ogwa Kasenge wamu n'ogwa Kikajjo ndi wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wange Ssaabasajja Kabaka awangaale ewali minvuuli wootikinga yazanyo ssebo erinnya Nalubega Rose Matilda mutalampanywa mu bwati saba kunsaasira bannange nva ku kanso tubadde ne kanso meeting nga nteeseza ekyalo kyange oba ebyalo byange ebirungi ndi wa National Unity Platform president wange ye Kyagulanyi Ssentamu Robert era nsaba nange mumpe akalulu mukulemberereko ekitundu kyaffe ekya Kyengera Central Kokonjeru A Kokonjeru B ne Kabojja B 226 okuviira ddala waggulu pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu buli woleba umbrella tiikinga bannakyengera gabeeti yatuli bubi olukiiko tugenda tuyita obudde bwonna mbakubira omunanga mujje tulabe gabeeti tumukoze tutya muggweyo mwenna bannakyengera neyanziza nnyo neyanze ekirungi ku kya gabeegi nze ngenza okuvaawo nga mbagulidde emmotoka ekolekitinga gabeegi ogenda kubeera bulungi ate ngende omusajja ono kasooka ayogera abooluganda omukama mulungi kitalo nnyo kitalo ddala ekya muganda wange nze ndi muzukulu wa Walusimbi yeddira Effumbe ate ono Nalumansi ate twasoma naye ku Kyengera Parent School. She's my Ogi also. Bassebo ne bannyabo kitalo nnyo kitalo ddala tusaba omukama Katonda omwoyo gw'omugenzi agumuze mirembe ate amutwale mu kifo ekyokwesiima ekyeggulu. Kangabe Fred yerinnya MP2B Busiro East omuvuzi wa boda boda ate omusomesa. Akabonero kange kisumuluzo mbadde mukomera omwaka gumu n'omwezi gumu ngenda kugula buli ekyasiba naffe abantu ba wansi tusobola
muddeyo bulungi mwena abazze wano ate tusabire omugenzi neyanzi omusajja fayire emyaka 79 naye nagenda baali bamuteekayo nasooka neneegumya nga bwe tuli wano naye baali bamussaayo katono nange enserengeteyo naye kati nsaasira omuzadde entaano eyo tetunulikikamu so basibo ne banyabo nga bakansala bange babagambye munsonyiwe nga okutuuka leeti mbadde kalamojja tuli eri mu train ndi ne pulezidenti w'eggwanga tutambula kubanga tutambula ababeera ku luguudo obutabimbeera mu bulaba ne videos gye tuli tutambula era mbagamba bakama bange nti 2026 pulezidenti w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ate district chairperson wa Wakiso district ye Najja Nasifu yafunye kaadi bagamba abafunye kaadi zaffe omubaka omukyala Betty Ethero Narima yafunye kaadi yaffe ate omubaka wa Busiro East constituency is the one and only Sir Matthias Mulumba Walukaga ne bakansalazi bonna ate meya wakyanga tawuni kanso yafunye kaadi yaffe Adam kifo kyange bamuyita Nakitende Margaret Gasanyula so buli olaba ambulera ng'okola ki ne bakansalazi bano bonna aba ambulera